Mwebazeko Katonda banyaweza muri kibiina ekyokulaba mu kimanyi. Mwebazeko Katonda, mwebazeko kikagendeko okwayo, mwebazeko Mukama weyakoze ebirungi, mwebazeko kubanga nkusumuludde abange ebintu biteredde olwaleero. Waliwo amakuuma tokyasemu kuyitira makuuma, waliwo omwavu tokyasemu yitira mwavu, waliwo abateeka ab'amaziga tokyasemu kaaba maziga, kubanga ebibyo biteredde. Ono abadasula obubi ebyo biteredde, abadasula mapangiso ebyo biteredde, amakanga amadega gootanye ebyo biteredde. Basaba banyabo nzize kutegeeza abawulya abalungi n'abanyabakumbi olibalubaggwanga ebibyo biteredde okuva olwaleero. Newakubadde okaaba amasiga, newakubadde ebizibu bibadde bingi, naye nzize n'abawa